Ireba no vamu ekiwanga no waguka ke ekiwagu. Oba okuze. Obadde mukazi mukulu nga gwe ino kutegerera madde ebintu byakola. Oli wano wesiruwaza otwasamiranga we bavumye nnyoko. Nze nabagamba bana mwe bagenda vuma banyamwe paka kuwulira bubi. Mumanyi lwaki bagenda bavuma? Muyina akajanja. Ogenda nogula wa TikTok ngotaddeko amannyago. Ndinze nantume Justin nzigudde wa TikTok yange era ne bakubuuza yina emyaka emeka. Tebakubuuzangako neyibawo, tebakubuuzangako mwanawo, tebakubuuzangako bbawo. Naye bw'otuuka kuno n'ogeza ofunayo ka following k'abalema bataano n'otandika otwasamira. Look my mother, ninini. Mulowooza twava mu ggulu ne tugwa. Nze mbeweerako ekizambo. Sivangako mu ggulu n'engwa. Nazaalibwa mukazi ng'abalala. Ate woba olaba nfaanana bwenti, ky'oba omanya maama wange alina okuba nfaanana kubanga olugero lw'Abaganda lugamba ekizi kifaanana muni. Kitegeeza maama wange tankwasa nsonyi kutimba wano. Maama wange mukazi mulungi naye mmanyi ba inirozi wano weebali. Ffe ba inirozi wano tetubulangawo ne bw'oliba okola kontenti asinga okuba omulungi. Buli w'olirinnya eddaala n'abalabe nga yongera abalabe bagenda kukwata ekintu ekyo ekikumegga kye bagenda okukozesa okukuba. Naye mu olw'okuba akatijjo n'amaalo abamu mwagenda ne muveeyo ebuduuda ng'ettaka libabuutikidde n'ofubutuka ng'omusezi n'ojja ku kyeyo. Olutukaano n'ofuna abantu bataano abakufollowinga n'olyoka otugirayo bbawa ayina encyaca mu kigere. Look my husband, ani gw'olaga wana talina musajja? Mwe mulowooza nti ffe ebitundu by'ekyamambu Katonda yaleeta sementi n'abisiiringa bikola naye tuyina amagezi. Nze kyovola bambagamba mwasoma naye obwongo temulina. Temukozesa common sense, mukozesa magezi makope. Ojeyo nnyoko omutimbye wano. Osuubira bagenda kuvumaki? Mudira obuziina bwamwe personal life yamwe ne mugireeta ku TikTok. Kati oli mbubokisi bw'abasajja okaba. Yeyo nkaba kijokaba. Mumuchara muwala gwo oli mwenzi misidda mamu weddeko misidda mamu ensobije wasoko okukola wano kati nze saidi yo najivuddeko wano nakukolera video nga ndi ku saidi naye misidda mamu nakuvudde mu intya kasta nalabye screenshot nga wagenda mu inbox ya Rama ngo yagala Rama kube madamu kakkanye mukazi gwo oli wangwe gwe wenyini nyini mado yakutambula nakuzuula nti oyagala mukakkanya gw'osigale nga gwe ku TikTok oli mutuukirivu olowooza mbu ye muno tebimuluma n'ogenda mu inbox ya Rama ng'oyagala ogule Rama avume mado. Ye Rama tagaanangako ssente kubanga Rama wanaavumirako Rama walanirako era wagenda mu inbox ye nga gw'onoonya Rama takunoonyangako wabula gwe yamunoonya era n'omuwa ne ssente akakkanye mado wali okola kyaki? Kyogamba ye mado si muntu. Mado si muntu. Ekyo kimu. N'ogenda mu inbox ya Nkunda. Atandika okuba mado nga mukakanya. Wana abatategeera ku kinyusi w'enzija. Abamu mugenda gamba. Nkunda atakola video.